sobola kumanya kuba babadde ku mission kibayizo kubera nga babadde babi nga diwe basaze ne basisinka n'omuntu abategeera kati bayinza okubanga bamuse kuba abategeere nti baba balekeseya alina kye yabalabyeko ekyo kimu ekyokubiri embaala zituliteteiyo ababoda bafa abawala bafa abaana abato bafa kwegamba security eyembaala tikigitegeera owulira padibo n'owulira simanyi ngeri egipatiro naye nga tiziko kino ekibira kirisa abantu balina transparence batala mukomo naye bandi badde batuyamba obanga basobola okugazetingako wano ekibira nibateekamuko security abantu abatalina sente za transport nibasobola okwetakira kati omwalo nabadde akola mu hoteri Okitegeye. Kati nzo mulanga abana abasinga bakola mu hotel abala baita obalabala n'obuvera ku mache olwegulo bakola mu hotel. Okitegeye. Kati nzo mulanga gwe nkubira abantu. Kine ekibira. Ki abantu bangi bakibera mu tulina abana abanyunjaga. Tebasobola kumuta intentional nga bafude. Oyinza okubanga omwana abana abavubuka abanyunjaga. Nga just bamusinga ni mu kubo. Okiraba nga teba intendize kumuta. Naye ne bagamba ono kati atusalako lwaki tulina obuzibu bw'embeera y'abaana abanywenjaga ebifo eby'abaana abanywenjaga ekibira kino kyekimu ku bibira babeera omu akugamba olina ensawo gy'okuta eyo olina engato eyo yo gijeemu kwogaana ng'atandikira nga banne baje nze banzijako laptop baga yange kalimba mu tawuni nenga mayi pa nensawo yo ipsawo yo kaliyo kaliyo neŋŋamba kati ensawo yange mugitwale ajaga mumutwale Nakati tumbula nga kwenkubira polisi eyimba. Wano mu kibira wano Nkokonjeru wasi. Tikiba tikikola kirungi. Omuntu aze mwana w'omuntu ono. Naye nze ku lwange ndi kuteebereza nti kirabika abafubuka abali kunywa nnyo omwenge enjaga ndowooza be bakoze ekikola kino okureebinga omwana ono. So the kubo mubanga mubantu bonna de baganda bangi abakazi bangi kuberemo okabuntu nga mwakala okuwaza abakazi n'abambitirivu mulemu okola ekikolwa kino bukyerumu ng'omwana wo bamuuse mu njeri ng'eno si kirungi era tugamba bakoze ekikolwa kibi nnyo kibi nnyo sigaddaani muzee sigaddaani isikadde Bonya Robert wano Nkokonjeru Mbale. Polisi wabanga teri kusogola. Ewe ba village chairman omu like baba we obuyinza siri muganda anyu mujja kusonyiwa. Baba we obuyinza batekewa security system zimuchi mu village. Village ezo zitambule shiro. Babereko n'obukodyo bwe bakozesa tulabenga at least abanda bafe. Baliko bulungi okusinga we bafa mu mbeera ng'eyo omwala gyafiriddemu bagenda kuyita bazadde be nga tebamanyi bambi nti omwana wa mwafudde sigadde mutuuze Mbale naye mulinda mutya omuntu ono omwana omukaana ayo amurepingire busaamukwana kadabulawo kibali empale ene bamurepingire bamalire balekera Mbale Kudioma betulo mwana wekana ne kuchikumanya bamwijire sawa zenga narundi bamale ku mukozesa banga bamale ku mukozesa bamala ba bamwitanda kumwita kajoba na mulambo polisi ya makweza yakola chi kubira ku polisi simu bana chi na ya makweza ya yakola chi ya suda yaye kale kumanya amina yena kale koni ya identity card kale kona chi na chosi kale polisi yaye ile kakumanya kale polisi keze yoderesa
ko manye nyayadi ya bana nyayadi ya batu bewe obawo bamuno obawo baya machi barango manye ekivuga kileta batu baka kale ko kunya kwa manye esa mileta chesimbo neko nizimo ni chiko chikola chesimbo neko nizimo kechilichira ida akaba nasenga o manye kada nasenda umusali kaku bako musenyi funi chikola chese bakolile da bakole chikola chivi mabi kechilichira ida Meno gasa banango. Nganga bulijjo. Kubate tumanyi nti oba bade mu mulambo kuli mukira bagano omuntu bamusanze wali atite tumutegeje tumanyi javira. Amanya. Gudoi Zaina namutuze Busamaga.